Saba la bizuwe kanisa Uganda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu mukusaba okubadde makage na mirembe ategeza nti ennaku ennya zibatadde buli mukristaayo asabidde okwenyigira mukusiiba n'okusaba okukoowoola n'okwegayirira Katonda ataase eggwanga ekirwadde kya COVID-19. Mwite tatafu muggulu mukusaba era ennaku zino ez'okusaba nga kanisa Uganda zonna ziweereddwayo okusaba ebbanga lyonna okusaba naye ate zino za njawulo kubanga ekirwadde kino tujja kukirwanyisa nga tukozesa sayansi n'engeri yonna gye batulagiridde naye ate tulina okukirwanyisa mu ngeri y'omwoyo. Annyonnyodde nga bwe batandise olwaleero bamalize ku lwokusatu okulaba nga bazzaamu n'abantu essuubi bakimanye nti eno si enkomerero ya byonna. Katonda amanyi kyakola era ajja kutuwonya ajja kutwetikkirako emigugu kyenva mbayita ogenda okutwala ensonga zaffe gyali mu nnaku zino nga tusaba nga twenenya. Kyokka yeewuunyiza ekya gavumenti okuggala entambula y'olukale ate n'ereeta eddagala erigema COVID-19 neyeebuuza engeri abantu bwe bagenda okutambula okugemebwa. Wano w'asabidde b'ekikwata ku kutereeza ensonga eno kubanga abantu abaagala okugemebwa tebamanyi ngeri ya kukikolamu. Era gavumenti eteeke bulungi kubanga katwaga mugende ku ddoozi ey'okubiri ate tewali ntambule batuusayo gye baneegemebwa. Ebintu ebyo byonna birongoosebweko. Kazimba era asabye gavumenti okuba bannaddiini sitiika ezibakkiriza okutambula kubanga mu kiseera kino tebeetaagibwa okulyowa emyoyo gy'abantu n'okubazzaamu amaanyi. Prime Minister bw'anaakomawo ne beetegereza bulungi abaweerezaffe naffe tulikuwa babawa essential services kuba wakati abaweereza wabaawo ebizibu ng'ebyo naffe baga nti wakiri wabeewo omu ajja okukola service oba engeri yonna n'okubudaabuda abantu n'okubasabira nolwekyo baleme kutujjukira nga bizibu bibaddewo bale bishop waliwo wani naffe batufunire ebinatambuza stickers. Kazimba era asabye gavumenti okuteekawo ebifo eby'enjawulo mwe basobola okujjanjabya abasawo ababakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 nti kuba bankizo nnyo mu kiseera kino. Babeerewo engeri y'enjawulo omusawo aba alwadde akolebwako atya aleme kubeera mu bali bonna abalala kubanga abasawo bajja kutya okussa omwoyo ku balwadde nga bagamba naffe wetulwala teri atufaako. Ajjukiza n'ebitongole eby'ebyokwerinda obutakozesa bukambwe bususse mu kukwasisa amateeka wabula basooke bawuliriza okusaba kw'abantu nga tebannaba kukola kusalawo ate okuyinza okulumya abalala. Era nsaba n'abasirikale abantu mubakwate bulungi so si kiseera kya nti oluddako tugenda kukuba ku nnyama ate n'abantu nammwe mugonde fenna tukwatagane buli kiseera kino buli muntu yeetaaga munne. Shamshad Nalujja yakusekedde guno ku Bukedde TV.